سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد. Twawel Islamic Primary School and Quran Memorization Center ekyengera mugongo tusomesa dini y'obusiramu n'ebyensi okuviira ddala ku baby class paka ekibiina ekyomusanvu nga tulina tahfidhu ng'omwana akwatira ddala Quran mu mutwe. Leeta omwana afune ebyenjigiriza ebisingawo ku bisale ebya wansi ddala ku Twawel Islamic Primary School and Quran Memorization Center ekyengera mugongo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kubuuzaako wenna omulabi wa Shukran Dawa Center ne program da hotline. Tena olunaku olwaleero tukomyewo n'omugenyi waffe ow'enjawulo lwakuba nti olwaleero tetugenda kuyita nnyo mu mbeera ya byabufuzi bya umma bye tubaddemu, ate leero twagala tube nga tuyingira ku maka ago gwe gy'obangalira ne munno. Kansaba omugenyi waffe atuwe ku salaamu atubuulire n'amannya ge tube nga tutandikirawo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من يغانغنزي عمر أوس كاموغا من نبغيري باسكا كانغا مواو متواني ومامي mpirivuma oyina lyoleseeyo mu house mpirivuma yawedde yabadde ninde eryo mukulu basika. Naam, twagala otambuzeeko mu mbeera gye tubaddemu wano eya lockdown. Abavubuka bangi bawasiriza mu lockdown naye ng'ate abamu tebafunye kuteekebwateekebwa nti omuntu osobola kuwangala otya ne munno. Abamu bagambye nakozesa advantage nkuba bajja banga advantage ezadde bajja kusaba bintu buli omu embeera gya lockdown ne badduka ne bawasa. So kati abavubuka ddala abato soketekaye abantu abadudde mu bufumbo balina ebizibu byabwe basanze mu mbeera eyo mu lockdown muno obutabanguko mu maka buyitiridde nnyo mu mbeera zino. Neso tubuulire otuyise mu bavubuka nabazze mu kisaawe kino eky'obufumbo bandyesize batya ne bannaabwe. mwebaza Allah subhanahu wa ta'ala ntuusiza ku mukutu guno nga nina essuubi nti byebigambo byange ebiyinza okuba nga byebisoose ng'ebigambo so si ebikolwa. neebaza Allah eyawa bananyini mukutu guno bashukurani okuyiiya kye baayiiya kirungi kuba kigasa abantu bonna, era nsaba Allah w'ekisa abongera amaanyi n'obukuumi basobole okuba nti basukka ku level kwe bali bagendako waggulu. manyi nti balabwa ensi yonna, bwe ngamba ensi si Uganda, nsi yonna. Ate birimu omugaso mungi oguva mu bintu singa omuntu awatadde ebirowoozo tebitandikika, naye ate omuntu watandika nasaba Allah butemu omukisa kubanga kakasa nti ali mu kkubo lyakutuusa kusiramu eri ensi yonna. Saba Allah abaseeko obukuumi bwe. Ne saba Allah subhanahu wa ta'ala sokusasana emiremire omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam omusomesa saabasomesa nga ku buli nsonga yonna yagisomesa. Gwe gyotanatuukako kitegeeza nti teriyo. Era neebaza Allah eyatuwadde ekyengera mu byengera okutuddiza bakadde bafe ab'ebitiibwa bavudde mu makomera Sheikh Amin al-Umma ne banne bonna. Essanyu lingi twalifunye tukyalifuna. Tusaba Allah baseeko obukuumi bwe naffe ffenna atusongera obukuumi bwe. Tutayinza butasanyuka ku ekyo. Saba Allah atuwe essanyu ku ekyo ery'olubeerera. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu Qur'ani wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayhi wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ebigambo ebyo Allah yabyogera ababijjukiza abantu, sitwaliwo nga Allah yabyogera, sitwaliwo. Ate era situli bawarabu nti byakkamuffe wabula olw'okuba nti obusiraamu bugazi. Wekitiibwa sallallahu alaihi wasallam yali musomesa, yasomesa abamuli ku lusegere nabo ne basomesa ababaliraana
nabo nebasomesa paka ffe olwaleero netufuna batugayiramu netuusa mesage eno eri abantu. Tubalaba nti omuntu wafuna chansi ngeno nabaako kyatuusa eri abantu kiba kya bbeeyi. Musaba Allah mpe okutuusa ebyo ebituufu so si kigendero kyakuba nti nno mmanyiko oba kwewaana. Saba Allah nzijemu riya mpa obusobozi ntuuse ekyo ekigwanidde okutuusa eri abantu naabo nsaba Allah bawa obulungamu abakoneddwa ku nsonga kati nze simanyi nandaba wabula oyogera ensonga gwekwatako nga Allah amwadde obulungamu atereeza omu nakyawana tujayogera temuli makulu naga nti ekyo nekisi ekikulu amakulu kutuusa mesagi oba oleo Allah nasaasira newabaawo atereeza. Mukulu twawuli kyobuuziza ekyobufumbo obufumbo bugazi ate obufumbo kikulu singa tekyali kikulu teyandikkiriza kuwasa tuyandibadde awo bwezi naye buli lwokkiriza nti oyingidde mu firi y'obufumbo oyina okuba omunywevu kuba ebisoomooza bingi. Ekisooka ofuna omuntu omukyala afuna omusajja oba omusajja afuna omukyala nga bamaze ebbanga tewali yali awangaddeko na munne like emyaka 20 nebefuna na omusajja 25 naye 2 nebesingana mu bukulu nebesiima nebafumbirigana tukwatagana nebesinkana nebafumbirigana ate Allah nabawo okukwatagana okukika ekyawaggulu ng'ate baganda bokuze nabo temukwatagana nga mukwataganye ne mukyala ekyo Allah yakisaawa kitegedde Allah yamanyi ayina obiranga bati bikalubye naye kyonna kyekiri ekintu eki okuwasa kwaffe omuntu ayagala okuwasa okufuna emirembe takhayyaru wetegereze kyobala nti edda bakadde baffe gwenga gwe twawiiru bwewabeeranga ne mukaddewo ng'abakadde balengera mu lujja awali omuntu ayengedde naga nti wayi nalabye omuntu owundi namutabani wange yatuuse kiki ekimugambye ekyo nti amaze okulaba olujja luli lugwanidde mutabani we okuwasa wali kubanga olulyo olwo lulungi kati nga sindalwa ku kibuuzo kikyomuziza nti obutabanguko bwe gwolowooza nti ekyo bwe kyavaawo kyekiriwo olwaleero kati kubanga olwaleero tulina bakadde baffe kati kankulage ngaewaffe taata waffe yafa mu 93 omugenzi hajja usigugwa saba Allah musaasira 91 maama waffe ali mu maka olwaleero mutabani we last born alina abaana 5 naye maama atudde awaka agamba nti nkuuma baana bange kyokka nga nekibawe yafa ate abaana bali Kampala bamukolera sente naye atuddewo. Olwaleero ne bwofuna accident nebagamba nti baawo afunye accident ayamenyesa okugulu bagenda okukuyunga nga ye afulumya agamba nze saafumbirwa mulema lwaki kiriwo ekityo andi kati nteekateeka bantu balina kungulu balinako okwagala okutali munda tukwatagana owekitiibwa Allah subhanahu wataala bw'aba yagamba nti fankihu ma taaba lakum min annisa muwase abakyala ababanyiriridde ng'akunyiriridde kasita omulako bwoti onyumirwa okuba nti omutunuddeko ate bw'aba akunyiriridde mu mpisa akunyiriridde mu ddiini yakunyiriridde kyova olaba nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omusajja yamujjira n'amubuuza ekibuuzo nti ya rasulallah ayu nisai khair mukyala ky'omulungi ow'okuwasa nabbi namuwa ensonga ezi so nga gwe twawiire bakubuuza ekibuuzo oba oyo andaba atudde awo amubuuza ekibuuzo nti mukyala ky'omulungi gwe wandiwasizza agamba nti njagala omukyala alina obunnya ku matama njagala omukyala ayogeza ekirimi njagala omweru njagala alina atekena bwati ebyo fe byetuwaayo era otule naye mumala okugambe nti mwana waffe tabakuba ate waabakubira eri nebagira toka ti amusajja batuteko omukyala weyagadde abakuba kati nabbi bamubuuza ekibuuzo ekyo nayanukula ebigambo bino bigambo 3 n'agamba ekisooka ti allati tasurruhu iza nadhara omukyala oyo omulungi w'okuwasa kuggwe so si mulala bw'oba omutunuddeko booti akwongera appetite mukyala yaba omutwako booti amaaso juice tayinza kukulema
amakulu osigala juisi agenda kabe kasinge n'obutagwamu ng'olina essanyu ng'olowooza omusajja omutendeke mu bufumbo ayinza okukoowa okutunira mukyala we ng'ali waka tekisoboka bwayitawo n'agenda bwati namugobereza amaaso bwadda bwati namugobereza amaaso bwagenda bwati amakulu nti asikiriza gy'oli wamulabako ebisikiriza kyobala nti mukulaba omukyala bwabanga ayambala neyebikka neyesandikira nga ajja okusinza Allah ate mukumulaba wali ewaabwe gyazaalwa ebyatoolako olabe kiki kyoyagala kikukungulu bikukolera si kutwala butwazi mu mbeera kibalaba nti nze kitange ate no abasalafu bagamba tewebikkulako era n'omulungi omusubira mu jiribabu ye waliwo omusalafu asinga nabbi sallallahu wasallam wangi kitegeeza ndi kakati kutoolako si kweyambula kubeera bukunya bwajjako kitoopu kino era figayo mukyalo gikola ki ogiraba ate ali waabwe tomulabirako wuwo ffe ensobi gye tulina kulabira waffe bwomala okumutu tewuwo noolaba n'omulabira ddala yenna kati oyo asaanidde okuwasa kati bwakuvuluga ngo bwoyomba oba kitegedde bulungi kati yembeera abantu gyetulabiramu abakyalo olwaleero naye omukyalo omutunulako nga muli naye mumaka nga tomukuta mumulaba ekyo nabbe kyanukula sallallahu alaihi wasallam nagamba ekyokubiri nti watutiahu idha amara omukyalo omulungi w'okuwasa aba mugonvu kyoba omulagidde aba akola bukozi taba mujeemu olaba obutambuka gye buva abeera mugonvu buli kyomulagira kubanga akwagala akuba okwagala ate mugonvu obugonvu bwalina bukuggusa ani yagamba nti omukyalo omukkiriza alagirwa bingi newe obutulire butuzibu oti liiso nga waliwo abagenyi nogira obugizibu oti kimbalamaza okutegeera nti waliwo kitateredde naavao nakitereeza amma atali mutendeke bwogira bwoti omutwe nga ayanjala engalo kiki kati ate omusajja atala mutendeke nagamba nti kati bino lwaki obireseewo abagenyi batudda era onsumbuye ebbanga era neabeerawo abagenyi era otawanya bannanga omuntu alabe n'omukazi ono oba ndi muwona wegamba mukyalo ne mubagenyi obugulumba bwammwe obuziza ne mubagenyi kati nze ntwala kifaana kinga ndi mugenyi watutiahu idha amara abeera mugonvu eri bba omukyala nabbi yayanukula sallallahu alaihi wasallam nagamba ekyokusatu tuwala tukhalifuhu fi nafsihi wa maalihi omukyalo oyo abeera wakati nebbaawe ng'ali naye mu mutima ne mu byenfuna bw'otambula n'ogenda olugendo oluwanvu bwogenza embaale n'omusiibula kuba omusajja omutendekere alina ogamba mukyalo gyalaze obubenje bungi n'ebintu ebyenjawulo akabenje kagwa mu kkubo omukyalo ono asigala agamba nti baze eyo gye yalaze kamuwulizeeko bw'okubira essimu nti otuuse bulungi muwuliziganya naye osanga abakyala nga boogera ebigambo nti ndafumbira omusajja naye mbala wiiki ku wiiki nga tambuuzizaako ng'ali ku mulimu nti oli otya wadde ka message kati nebebuuza omuntu yeefuula bize ali ku whatsapp ali ku facebook asindikira abantu ab'enjawulo tasobola kusindika message etaweza ddakiika 3 kugenda eri mukyala we amugambe nti muli bulungi n'abaana tasobola wadde omukubira akasimu nti oli otya anti yavuddeyo ng'amulabye bw'aba yavuddeyo ng'amulabe kirungi lwaki osula n'omukyala ku makya nagamba nti wasuza otya mwena mwabadde mwebasi lwaki kikwate ekyo kikwate otyo nti bwosula n'abantu obuuza mwasuze mutya kakasi kati nawe kikwate nti omubuuzako nti asiibye ati anti kati era ekikwate ekyo kyokubuuza singa mbadde ntabulanisa omuntu nomubuuza mwasiibye mutya naye ate nkwate akameseji mbumpereza ale waka nti osiibye otya kati ate ngenda kuddayo boweereza abalala anti obusibe era nabo baani twesanga ku mikutu kati ani ali ku lusegere ogwo olina okulaga amaanyi ono ye navuddeyo waka namubuuza wasuza otya nategedde bwali ndeseweza akameeza mmanyi nja kuddayo olweggulo anti onoonya butabanguko olabe gye buva olabe gye buva kakati gwogambe nti wa bulijjo abange ekyo kikisudde mu ku bantu awaka obutakkiriza bw'abanga omukyalo nga ku mutima gwo kwali naye kwaliko nga tebawukanye mwenna nabbi kyagambye ne mu byenfuna akubeererawo esente bwoziteeka katazoonoona azikwata bulungi ng'omukyala oyo mukwano gwo agwanidde okuwasibwa
kati embaki zetulina olwaleero zezo zinkuba nkukube nange ndi muntu. Engombo yazze mu Uganda mpozi nga saabuuka Lwera, saabuuka Kiyira, saabuuka Sezibwa, buli omu ayogera kyeyabuuka nogamba tebakirimu makulu kiba kiri paati ya bufumbo. Obutabanguko obwo gye buva omuntu awasizza omukyala nga bwamutula bwati anyumirwa gyali. Ekyokubiri nga mugonvu gyali. Ekyokusatu nabbi yabyanukula nga ku mutima gw'amakulu muli kimu muwuliziganya. Communication bwevaawo bwe butabanguko bungi mu maka nnyo. Omuntu awasizza omukyala abafumbiriganiddwa balina kuguma. Sheikh kyobalaba nti obufumbo bwaffe mu nsi muno obutabanguko bugambo bubuzze bwolengera obufumbo bwetaaga nnyo swabulu. Tukwatagana saidi zonna bwetaaga swabulu. Sheikh Allah asobola okugezesa, ayinza okubanga okugezesebwa kugenda kuyitibwa mu kufumbo nekikulema. Tukwatagana buli omu yamanyi ekiri mu maka go olwaleero. Kyobalaba nti olwaleero abakyala bangi abaali bafumbiddwako zale mwana 2 3 4 nga tebali mu bufumbo, swabulu yabalema. Basajja bangi nga tebali si bafumbo. Enamba esinga ng'omukyala gwatandika naye si gwe bali naye. Kiva kuki bugumiikiriza nosanga omukyala n'agamba ekigambo nti nenfuna chance edda ofuna omusajja mpasa oba nenzira emabega ntebeekera okufa kwe kutwawula twesinkana mujjana nfa naye paka mujjana. Lwaki? Nagamba nti nazanyira mu bwasooka eno chance bwe ngifuna ngikozesa. Ki ekyaleeta ekyo nti teyabala nti olwaleero swabulu bweba kifa nti baabu ya swabulu nzibu. Owekitiibwa Allah kyava agamba nti innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisaab. Agenda kuba nanyini gumiikiriza empeera nga tabaliridde kubanga omulyango si mwangu. Kukola daawa swabulu yeetaagisa ebinyiiza gyebiri. Tukwatagana bizinesi zetukola swabulu yeetaagisa kubanga ebizibu bingi. Obufumbo bwetaagisa okuba ne swabulu kubanga ebiri mu bufumbo tobala. Okumanya obufumbo butabanguka ate butawanja tebuliiko muwalimu, tebuliiko mufuti, tebuliiko pulezidenti. busoba. Allahu akbar. Enkwata y'abantu yenjawulo. Tulaba nti bakadde baffe edda obutabanguko bwangamu maka mu ekyaneggulo. Naye bakadde baffe bafunanga obutakkanya ne bamaama oba ne maama omu bwati. Bakuumanga ensa zaabwe n'asirika ng'omukyala amunyizizza ng'ab'omu nnyumba tebayinza kutegeera kabe kasinge ne baawukana okuba mu mbeera z'obufumbo okumala mwaka mulamba. Naye ng'omukyala ono asibye ekiyungu kyakifumba ate n'omusajja naye asibye n'abuulirako omuntu ogwo musajja mukulu nga wa mmizi. Si nsonga yali musiraamu gwabulidde kuba si musiraamu babanga n'emmizi. Taimu yatuukanga okutuula mu nsonga zaabwe wano katugeze nti wano ge maka gaabwe baavuganga akagaali ne bagenda ewa bakuli oba ennaakulabi ne batuulira eyo mu nsonga. Gwe baafunye anatwa mu nsonga ne maama ne taata ng'ate taata yavuze maama kagaali n'amutwala. Nibagendanga tubalamusiza abeeyo naye nga munda kiri munda tebakyolesa. Ne bakkirira ne bagenda tula mu nsonga ne bagonjoola ne kidda obufumbo ne buddawo. Olwaleero mufuna obutakkanya ku ssaawa 2 ez'ekiro okuwera ssaawa 3 nga biri ku mukutu. Biri ku mukutu. Ogenda okukola ku shukurani nti basika mukyala yamwogeddeko baayo kiri wa basika kiki ate wayita nnaku 2 okukkanya ne kubaawo naye nga kaliro gambo yagenze edda. Twali swabulu twali bugumiikiriza bwobuzi bisusse ekyalo buli akusanga wayi mwabadde ki obutabanguko buzze. N'ensonga endala bireeta obutabanguko. Mukanda wange Twawiru n'abandaba oba abawuliza kuba eriya awuliza obuliza nga Allah tiyamuwa maaso naye ng'awuliza shukurani tutukwana bulungi. Abandaba n'abampuliriza bonna. N'ekizibu ekirala emimwa gino tuganye gikuuma. Ofa omutuuka mu maka wafunye ebizibu n'olwa ku dduuka wookwera ku mulimu naga nti omanye ekyanyiziza gwokitandika n'okitandika tebanakubuuza omanye ekyanyiziza ebiri ewange
nekimala kituuka ewuwo siba kiro mukazi yamanyidde nakola bwati nakubyoli kati boyina muduuka obawedde ensonga zo amangu ddala wabawe kutabangulwa nokwata ekikopo nekigwa wansi oba kyalina akuyiikira baka gundi abadde kyolwaleero ng'ono omwana gwokola naye oba omulagaga nti anedda yafunyo balwanye ne mukyala we kati bwe busungu obwo awulira ekintu noyo anyumirizaako oli biranda nooli ne biranda kati yembeera tituganya okusiriga kyebayita twesikize omuntu asigaye n'ekintu kye asigale nga bwatyo bwatambula buli omu nakankubireko nafuka kankubireko nze wemba netwawiru neŋamba nti owange kankubireko naye bino byaffe byabameka byababiri netwawire naye ababiri owokubiri owuwe era nekankubireko nooli era kankubireko bifuuse mubintu bameka lulimi tubona nti nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama shakiri ibnu humaid radiyallahu anhu shakiri yajje ewuwe ngaatambudde lugendo ngaamulese gamba nti ya rasulallah alimuni dua nkusaba onyigirizeyo edduwa gyenasaba nayo allah natuuka gatula wansi nakakkana nabbi nawa shakiri ibnu humaid edduwa nga erimu ensonga meka size njagala naye ensonga ettaano yagamba nti shakiri saba allah ku makya n'olweggulo allahumma inni audhu bika min sharri lisani allahumma inni audhu bika min sharri lisani allah nkusaba ontaasa obi bw'olulimi kubanga olulimi ludduka nyo ne lwogera ebigambo bingi omaze okukifulumya ate gwe okyerabidde mukukyerabira ono akyakijjukira kati nga biranze lebulebu oyo gwolaba mu baka aleese ebizibu bingi ensonga endala abakyala obutakkiriza kumatira kyebabawadde nona tukwata bulungi tamatidde kyemuwadde tukwatagana ati abakyala kati mu mbeera zetulimu omukyala omufuna abadde wa campus ne munne bwe yasoma naye nibafuluma bonna nenagera nafuna omusajja kati ono akwata akasenanga yegwe bakolekera mekeza akameeza nze wange olusi alekawo ekizike oba ebizike bibiri kati gwewaze walesewo omutwalo ebiri embeera kati bafuna competition engabo kakati kino kakikubira ate era kyonzijukiza campus kasi toyingiza mu bufumbo bufudde tukwatagana butya bufudde obufumbo kirala wabula gwokola kyewajja ku kampasi nga kyampisa nokwata omusajjawo bakkiriza nti oyo muyivu bwogere kiri against kiga nti akola nga atasoma buli owewanika bwoti abaana bangi nze wano wenjogerera waliwo omukyala mukwano gwange sisobola kumulebula nze wenjogerera wano sinaweza na nnaku 5 angamba nti basika allah yampa abaana nina abawala 10 bayivu bali awo naye gyemuwanga yateri basajja wandibadde magezi goga nti omuyivu yandidibye omuyivu yandibadde olwalivudde mu ssomero bweppa olwalivudde mu ssomero bweppa kwandibadde kufumbiro tukwatagana newesanga ali mu lower class ate nga ye obufumbo weyakoma awo bwamutwalidde tubala nti mubufumbo buno tugamba nga omuntu teyamunonyako ki gwe tomanyi aya egamba nti fankihu ma taba lakum muwasa abakubi gwolina kukuba nange olina nkuba kati yankubi eze si yakuba gwe weza ti yamwagalako ki yamukuba kubanga ebikuba byanjawulo nze nomukwano gwange yangamba nti njagala mukyala nemugamba nti kale nze nendita akawala nga ndaba kayimiridde njogera yekafala ndaba kayimiridde nenzikiriza nti mubutuufu tekayinza ganibwa nekasimbawo nekasawo wenti nagamba nti enviiri ze zikomawo nembuga nti wuyo naga njagala omukyala enviiri nga zigweno esigwe njagala oyo astagfirullah empowa negamba nti wallahi bwebulana kyayagala nkwata omukyala omwana omulala akoze sinia 6 anoonya musajja mukwano gwange tali mu uganda akomawo e uganda ayagala mukyala gwagala naye kukyeyo netuleeta omukyala alhamdulillah nga bwomulabako mulungi byonna kusinzira ku ndabikaye allah jamutondamu nengera nti mukwano gwange twayinza mumuganda tetugenda twagenda mufamire eno tumulengera namubuuza nti wakusoma kinti paka sinya 6 agamba alhamdulillah amugamba nti ate kusaidia eddiini theology eri etya nagamba nesuula nga 3-4
tiyalina nsonyi omusajja namugaa nti si gwe njagala. Omukyala yagaana omusajja namugamba ebiseera biwatwale paka ku siniya 6 ebyeno birina essuula 3 si gwe obulamu nze nehoga bwetudde ebweru mugamba nti omukyala ebyo tebitta abaana abawala yakyogera directly kinkosangazi so nga mukulaba kw'abaana abawala edda kugira embukadde abasajja bakulu batutendeka ti olaba omuwala ng'omusiimye tomusiimye omulekerawo akantu akamulaga nti bansiimye naye oba tomusiimye kati nodde eri balaba temudda ne bakansolinga nti ekitali kikyo kireke byonna naye directi nti siikyo kiyinza okutya omwana okulaluka okwebuuza nabaaki oba naye yakyogera kati kyenjagademu kyekiriwa bwe tudde ebwe nemugaa nti omukyalo oyo mulungi lwaki omuwala omulese naga nti basikankuwulire abalungi bali mu jjana nze ntuukiriza kuwasa kunsi tulina okuwasa naye abalungi bali mu jjana si mulungi tamanyi kulaani nemugaa nti kati tekiwomera matama abiri naye yandiyize nti siri musomesa natamala nagenda so kati olwaleero ebitabanko mu maka gye buva ebimu ku byebirala ye muntu okukyala omuntu okutwala omuntu kino nkiramira abampuliriza ku shukurani n'abandaba awo mpozingana nkiddamu nkiramira abampuliriza n'abandaba ku shukurani nkibalamira abatannawasa abatannafumbirwa abasuubira okufuna okuzza kwe balina kasita omukyala abeera nti oba omusajja nti mutuufu siri mubativu bulungi kumufumbirwa musiramu kireke kale kammalegga kireke kubanga bwe munaatebeekera ne wabawo era yonna kali kajja kudda emyaka 2-3 erina obufumbo obusasike nga ku mutima taliiko omuntu wawa tali ku mutima tolimba bwoba omwagalako sente nakyo weekiri nabo gye bali abakyala nalingiza mu nsawo yo nga mulimu akalimu nze sekansi nebaza allah nti abantu bantuukirako bangi banjagala kuwasa kufumbirwa ne banebuuzako bani mu myaka gyendimu ndi mustashari myaka kuadvising abantu kino kikolebwa kwekyo kyemmanyi ate siwabulira muntu kyensobola mugamba kino kireke batambula bwoni tukwatagana naye abantu bajja naga nti nkole ntya ebutuuza nti omuntu omwagala timutuufu mbulamu sooka weetereze tuli bulungi kati omuntu alengera omuwala ajja bwati wenkolera nebanyumya wa kampasi nebanyumya gamba nti omusajja anjagalange mwagala naye si nnyo wabula nalingiza nga alabika akantu akana akakolaki ngenda kumufumbira yangambye agenda kukolera embaga ngenda gituulamu embaga njibeemu naye ngenda kufumba emyezi egyo 2 namugamba ojja tuswaza nti kale ngenda kwongerako 2 lwakuba nti maama wange ntyamuswaza ngenda kufumbayo 2 gyemyezi 4 ku lwa maama kasanyambala kadaali nenyuma nenkumba nga nti allah laba woteekateeka omukolo gwoguteekerateekera alina ndowooza ndala myezi 4 tukwatagana tusabe nnyo allah atusaasire atuwe abantu abatwagala naye embeera ekyo kikosa tovala nti lwaki abantu bakosa bannaabwe asente aziridde nebeetemula olaba mumbeera ekyoyogeddeko kyekinganga ekibuuzo ekyajja omwana nga abuuza nti nzikire kubanga bagamba omukyala asobola okusaba mahale gonna gakolaki gayagala aga sekanja nsobola okusaba omwami wange buli kintu kyakola ewaka oba aguze emmotoka oba tuzimbye oba ki buli kimu nga kiri mumanya gange oyo abaagala bufumbi ebyo nno bibeerawo naye obwo bunyazi kyobalaba nti abantu balekerawo okweyama bebatasobole nga anoonya kusikiriza ono amwagale teweeyama anakwagala tebamusika busisi bati anakwagala tebamusika twagala netujja obwesige mu allah netubussa mu bantu nojja noteekawo sente noza tagenda kukwagala gagga bangi abakazi nga badduseeko abantu bangi bali mumbeera bwetyo naye okwagala kuno tebakugula batyo era waliwo gwe baguze ngaomukwano waguze mugule ngaekigenderwa kya mukwano gugula ekitegeeza nti bwezikendera bizibu bwezikendera kiki
alingiza mutamu kyovana nti bangi olwaliro obutabanguko obuwulidde nabeerawo nagamba nti kati ono diiru nkole ntya nina okuyiiya kati nesuulemu akambaya yannobe oba ngobe tugabane ngaalonye ebintu gwoza kyalwali abasajja abasinga obungi bazimbye amayumba ngaabakazi tebagamanyi namupangisiza kazi yazimba erimu ajaserera sasula walwali tamanyi niwabawo akayumba kazimbe kali alaga nti kane wakatwala nebabeera omwo omusajja takulakulana teyeyongerako ayumba alimwako nga yazimba ategedde nti ono si mukwano gwe ayagala bintu obufumbo olwaleero abakyala singa banakitegeera nti enamba eyinjiwaddemuuko buli muntu ali waali yebereremu aterere buli mukyala ategeera allah we mu bulungi ngaekigendo kyakutuula mu maka asobola okutuulawo tayagala kusesetuka okujjako ngaokoze mubutuufu nga bisusse okujja mu busiraamu naye ebyokuwasa obuwasa nti kati oleeta mukyala namba 2 nabo osobola okuvako obutabanguko naye kati olagawa namira abakyala bonna mulimu kubutabangula mu maka birimu okuwasa omukyala asukka kwatya kwomu naye nkusaba abaana bano bozadde tobalekanga waka kifaananyi kimpi nnyo muganda wange twawiru kimpi tulwaira omuntu asobola okuva mu maka omukyala nga lekamu abaana be nafumbirwa awalala nazaala abaana basatu saidi nawanwali kati allah naawa bonna nebasoma bamala okusoma nebaduka okufumbirwa oba okutikkirwa nebatikkira olunaku olwo kati maama ono agenda ku mukolo gwani kati maama abasajja abatwala ono balaze omukolo tujja nga 2 nabali balaze nga 2 bataata banjawulo ogenda ku mukolo gwani abo basisita omwana omuwala oli ayagala maama atuule wano olaba agenda okunyiga nti maama nze gwe osinga obutaagala lwaki tewazze wano kolaki abantu tebandyawukanye okujjako lwannaku nyingi kyobala nti nsaba abatuddeyo batebenkere bwekuba kuwasa nga kekaleeta obutabanguko mu maka tebenkera sirika abaana bano banyuma nnyo nga mama waabwe mwali banyuma nebakula nga maama waali neneebaza abakyala abagumiikiriza nebakwata abaana bebasanga mu maka nebabayisa bulungi okusinga okuba nti babafugidde ensonga ebalemesa mu maka ebitabangula mu maka seeka bingi katuumulemu tudde wasoma ku paati 1 paati 2 ey'ekitabo entanda y'edduwa nate tosubwa paati 3 ekiwandiikibwa sheekh salimu bosa mwogenda okusanga edduwa ez'amakulu obulungi bw'amannya ga allah okugasabisa saako n'edduwa ez'enkizo eri obulamu bwo n'olwekyo gweyitaza ekitabo entanda y'edduwa paati 3 kisange ku ek islamic book center oba ku emin plaza 3rd floor room T13 kakati abali mu UK London niba kukisanga mu Musa Mukwaya oba Sheikh Zaid Kasujja ate mu abali mu United States niba kukisanga Bakali Mamulaki oba kubira ku muwandiisi w'ekitabo kino yennyini Sheikh Salim Bosa ku namba zino wammanga n'olwekyo dduka bunnambiro weefulira ekitabo entanda y'edduwa ez'enjawulo saako n'obulungi bw'amannya ga Allah birangiddwa Shukran Dawa Center. webali kutukubirako yefe aba Salfa Charitable Organization abakolera daawa. aba Salfa Charitable Organization tukola daawa, tuzimba emizikiti, enzizi, okukusa n'amasomero. Tetukoma okukuka, tukola ne Islamic counseling. Oli mukyala munange waliwo ebitatambula bulungi mu bufumbo bwo, nsonga za maka ki ekiganye? Tukola counseling ey'abaami n'abakyala, tubuulirira abaana, tuyamba ku abo abatalina busobozi, tubalirira zaka, tukola counseling ow'enjawulo okukusa n'ensonga endala nnyingi ez'enjawulo. Salfa Charitable Organization tusangibwa ku MM Plaza ekisenge T13 oba tukubire ku 070 82 74 64 ne 0772 82 74 64. yefe aba Salfa Charitable Organization. Umaru Baska mpirivuma mwana wa mami kanga mwa so ekibuzo kyabadde mu ddiiro nti abavubuka bangi side zonna abalenzi n'abawala
abavubuka bawasizza abalenzi abawala bafumbiddwa mu lockdown muno naye nga kibayingiridde nga bali bakigamba nti kinene naffe tujaga kinene nga tebafunye kubuulira kulaki kumala koze embire badde ya lockdown oyinza gamba nti nasinga wajagenda muli tasobodde kukolaki gendayo tetulina ntambula mu byemalire awo kati abavubuka wena babuulirira otya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abavubuka baganda bange ekibuuzo ekyo nabadde sikyebalamye wabula mbadde sibamusingi kituukako. Nebaza Allah nti sikyayo emyaka gya kivubuka ndi musajja ndi mufumbo ndi musajja muzadde alabye byendabye kati nga nina kukwata baganda bange ab'obwana ab'obulenzi era nebaza Allah eri abo abantaddemu obwesige oluvannyuma lwa Allah nga bampa abaana baabwe abagenda okufumbiriganwa nebajja netunyumya nabo nga tebannaba kwewoza. Alhamdulillah sirina buzibu n'abantu bazadde bangi nga Allah yesiza ku lulimi lwange abaana baabwe nebakola kinga ebibalemye okwogera ekisooka nti olwaleero abaana bawasizza balina ekizibu n'abafumbiddwa nti abazadde tebakyalina budde. Omuzadde afuuka ssaawa 11 nga anaaba 11 ava awaka nayingira ekibuga ssaawa 4-5 ayingira awaka talina budde bwa mwana okuwa bakungi. twongereko kano mu mbeera nga omwana agenda fumbiro ku bazadde ababiri ani andibadde abuulira mwana ki omwana omulenzi n'omwana omuwala bazadde ababiri abali waka ebibuuzo olesa ebiri mulundi gumu saba Allah mpa obuwanguzi n'obusobozi obukyanukula. Ekyo kisembyeyo wakiri kigazi kino atakifunda. Omwana omuwala yandigwanidde okubuulirirwa kitaawe kubanga taata yawasa mukyala ate omwana we mukyala kati taata yamanyi abasajja bye beetaaga byalina okugamba muwala we kuba tajja kufumbirwa mukazi munne. Ebbanga lyonna bwamubuulira nti abasajja beetaaga kino ku bintu 7 5 abasajja abasinga tubyagala ebibiri ebyosigala nga byataata oyo kati omwana onaategeera nti ku kino kiyinza okutta obufumbo nga taata yakimugamba agamba omuwala kati omulenzi n'abuulirirwa nnyina namugamba nti omukazi bamuyisa bwe bati bw'omukolera booti ne booti bimuwa essanyu. Omwana n'agenda ng'ategedde nga alina emikono gya maama mwateekawo singa kojja babuulira n'abalenzi simanyi kati eyo embeera webanga weeri nze weesabira nti Allah wabanga akkiriza gwe ng'oyagadde okusisinkana nze sina buzibu tusobole okuba tutereeza kubanze njagala nnyo ofumba obuteredde njagala n'owa bannange butereere kyova nti olwaliro wogenda wenkolera nti abaana abawala bajja nnyo wenkolera okuneebuuzaako n'abantu abakulu akashobola nti njagala nti nasalawo abaana obwana omusinga nomugamba oliotya bulungi n'omuwa dakiika 6-7 kino kikwate n'atambula n'agenda. Kati olwaleero mikwano gyange ekyo nkibuuza kiwedde kati mikwano gyange abawasizza abavubuka olw'ebizibu nti badde tusobola kutaggula ku bigere bakkirize batunoonye twongere obannyonnyola okusinziira ku bintu tugenda banyonyera ebifunda. Olwaleero mbalamira abafumbiriganiddwa ab'obwana n'ab'obulenzi bakuume omutindo guno ogw'obukkakkamu n'okwagalana okutali kwa sizoni okugenderera. Gw'omuwala afumbiddwa n'omukyala n'omulenzi yawasizza tegeera bino nti omuwala gwe wawasizza generally abafumbo bonna bategeere bino wansi nti omukyala yenna nze nina risaaki yange ya bintu 9 singa abantu tubitegeera ku risaaki yange tusobola okuwangalira mu bufumbo ffenna 6 biri ku basajja 3 biri ku bakazi ku risaaki yange sigoba yiyo oba ey'omulala. Lwaki ebingi biri ku basajja? Ekisooka omufumbo yenna akitegeere nti omusajja gyova negye bwenkana ayagala nnyo omukyala munnaddiini ow'eddiini takubwako kalulu obwangu okubuulize biki. Ekyokubiri omusajja yenna ayagala nnyo omukyala ng'ayina empisa ate empisa kikulu. Eddiini omuntu ayinza okukula nga asomye saidi ya sacula
nakula nakwata ebintu bye nabitegeera naye bwakola nga talina mpisa obulabe ozimingiza mu kizibu kati owempisa yeetagisa nnyo. Ekyokusatu, omusajja ayagala nnyo omukyala ng'amanyi waakoma ku bbaawe so talamulira ku mwenkanonkano newe bazanya mulava ekika kyago newe bakola batyaga nti naye ndi mukazi ono baze bwe bazanya ennyo alina okuva baze yeetaaga okunywa kyayi si yajja okunfumbira kyayi tukwatagana bwe basaagasaaga ennyo amanye ekkomo nti wano wenkoma ono musajja n'atayanva n'omanya nti nkoma wano wadde onanjagadde nnyo ovala nti maama wange mwebaza anti tuyinza okuba nga tuli mu same age bracket sina ogenjoga nti ngenda kusooka ekkomo akomi wano aka neyongereko tuli wamu kati kyenkolaga kati nti okwekanakana emyaka okwekanakana obuyivu okwekanakana sente omukazi tayita musajja bwe lwamuyisa bizibu kakuwa ekifaananyi kimu pulezidenti ne vaisi we vaisi akola ddi nga mukama we taliwo kati senga akola mukama we byandikoze nga mukama we waali tebyononese kati ono nga wavuye kati pulezidenti omumaka yaali vaisi yaali kati wakola ebya pulezidenti sibutabanguko kyozo kirengera manya levoyo manya levoyo abakyala ennaku ze twasobola kikkiriza kyamanye levo ye omusajja bw'aba takikkiriza era bakyanoba nnyo bukyafa nnyo bufumbo mulimu atajja kunoba akutunyuza awakaawo kubanga abantu bakimanyi nti abakyala batunya abasajja kati mirembe mingi bw'olaba nga emirembe mingi kati cunya mirembe gikubule tegeera ebigambibwa otebenkere anti Allah bwabanga amwadde ku wallet yewera kati kati sigala wali kyobala nti abakyala bangi bemusuubira okuba nti bafumbo nga tebali avuga emmoloka bweti ali mu vyeyi yakkirira kati muko musajja wuyo wallahi nga tena musajja lwaki yegomba ovuga nga twawiru senga asalako obusazi wakaawe binyuma nze nina omukyalo omu gwe mmanyi mu Uganda ne mukwano gwaffe mu Uganda saballa bokuuma olulimi kwekyo yayira mukyala we mukulu nafuna owesente najja namugamba nti kwetaaga nibawowa bulungi si bikyamu namutwala waka omusajja ono tasobola kusengula mukyalo oli kubanga ayina byonna ekimuwa ekiri omulenzi yatuuka mu maka nagamba subhanallah swimming pool ngambe ki buli kimu kikomera kya kuliko amasanyalaze kuliko ebyuma kuliko embwa kuliko asikaali tuli bulungi natuuka olawa kati omukyalo ono nagamba nti omulenzi ono bwe muta bagenda mumunzibako nagamba asikaali otafuluma namuleka omu yasula mu kikomera emyezi egi nga tewali wayita kufuluma omukyala yadda nayita buli kimu yamugamba firiji yizo buli kimu kola kyoyagala uga kubanga wekufulumiza bwe tibakuntutteko netulowooza nti oba yabuuka mutali mu ggwanga naye tuwaka zaabuze dda alya mukazi amukutte bwati kapandi ku ndongo osaka bwe bwakyenkya nafuna furusa bwati nafuutuka yafuutuka nengoye yazirekayo yali tasobola kweya n'asikaali n'obutemerako asikaali anti asikaali asasulwa kinene ate gwe gwe baleese oli weewe polojjo ogenda kusasuza ki ajabire mukama we kati ebyo bisatu ebintu bikulu nnyo okumanya wookoma kati olwa nti bangi bali mu bikomera byabwe tebalina abasajja lwakwagala kulaga nti maanyi genda mulabe gye bakolera kati bino omukaaga ogusigadde mu bufunze ennyo ekisooka omukazi ono ebisatu bitegedde kati bisigadde mukaaga ebimu byabakazi na byabasajja kati gwe yawasa oba awasa bw'onoomanya nti omukyala gwogenda okuwasa oba gwolina wa ntondo abakyala balina entondo ojja kumalako olina embasajja zajja kati nyingi nayema nti bananyini kikolo kya ntondo bakazi bw'onootegeera nti bantondo ojja kuba muwangaazi mu bufumbo obwo ekyokubiri bakazi bazirazira nnyo nazira ekintu nga atakyagala alengedde kalowe kati nakazira kati gwe otegeera enkwata n'omuzza nojjawo okuzira kuno bijja kunyuma ekyokusatu beekabyakaabya
bakaaba ku kituufu n'ekikyamu akaaba ku kyogera ekyokuzira ojja kweziza nga muna omusajja naye ateeguya oba ozze kireke kati andi kati abaganda bagamba nti omukwano ogubula eyeeguya teguwangaala awo wengerawo ne weeguya okumanya bakaabakaaba ng'okolangako ensobi yonna omukazi n'agenda ewaabwe ng'anobye n'atwalayo ensonga ne bakuyita genda owoze kati nze ngenda ku buko nempoza kubanga Allah bwe yampa obutono oba obungi siwoza mpozaki bwekujjako nga simwagala era mba simwagala siwoza bwe mba mwagala era siwoza bwetuukayo kubanga awaabi yaawe ensonga zonna bakuwabidde kino kasitowooza kyajagademu kukaaba kasitowooza ebigambo byonna muntu agamba eki nagamba nti byonna kale ebituufu nebikyamu mbiwumbiddaawo nze mwetondera nammwe mbetondera njagala mukyala nge tuddaawo waka obatamyeko ebigere byonna kakati wowoza ebingi nga bituufu ngaalaba omusinze agenda tulika akaabe ngaakabira ki agambe ndikala omusajja oyo mulaba yaleeta omukyala ku buliri bwange nzisambunyega ngaakaaba nga maama wagamba basengaawe nti mbabuulira mazima abasajja babikola omwana wange oyo omugumu teyandikaabye kati gagwesukwa mu ntebe tya Allah leera wallahi tya Allah weyazikuvuddeko oluuzize control tekyatereera seekomu yali asobese nagamba nti abakyala bakaaba ne bakaaba n'ebitaliiyo naye bwatuuka ewaabwe olwanja ensonga bwati aba yakwogerako ebintu bibiri ngaatulika ngaakaaba kati ebalese okutula mu nsonga ga seeka awalire no seeka gwe wetondera omukyala naye nga yali mu nsonga kubanga onogenda bate ebabunda nyagadde kulaga amaziga nti bakaaba kati beekabyakaabya nnyo kati banyinaza abalungi abali eyo abali ku shukurani abasajja ebintu byabwe birala ebisatu byebino wammanga mukyala gwe bwonootegeera nti abasajja Allah yatonda nga tulina emputtu ojja kufumba tulina emputtu bwonootegeera mwanyinaze gwe yafumbirwa bulokoda naye yafumbirwa natekaleka okufumbirwa nti abasajja tulina emputtu omusajja gwengezeeko wa mputtu ojja kufumba ti basika yaŋŋamba ku lisaaki ye ti agasajja abasajja balina emputtu omukazi yageta gasajja naye nze ngamba abasajja balina emputtu ojja kufumba ensonga eyokubiri bwonaomanya nti abasajja twegaanagaana nnyo ojja kufumba kuba twegaana essimu meseji nojja bweti ngeriko ebigambo bikuwaana ojja mugamba ekigambo kimu nti yawabye bambi olwokubakkiriza mangu nga naye akkiriza nti yawabye nedda kakubuulire sigwa nkuuma nze nekuuma Allah wange mutya sisobola kuba kintu kya busiru bwe kityo meseji nejja sikuki badde mmanyi wamba ziwaba meseji ziwaba ngakyawabera difendawo okwegaana kwa butonde basajja ekigambo ekyokusatu omukyala gwe bwonaomanya nti abasajja situkkiriza defeat tetusemba nakyo ojja kufumba omusajja omutereke ngaasemba nakyo omukazi nga mufunye omutakkanya ayagala kunoba nga muli mubufumbo ngaomukkiriza ngaafuluma omulyango ngaomusango gusinga gwe nze basika nogifuluma enyumba nga gusinga nze awo nfiira oba sigenda ku mulimu nendekayo ndugala wakinekola apology nga tuli babiri mu nyumba sikuza kufuluma naye nga gusinga gwe emiryango gyonna ngiggula ogende kubanga gyolaze bendawasa mubatendeke bajja kumpita ti byabadde bitya onoobinyumya otya tetukkiriza kusemba nakyo mutendeke atali mutendeke kati ono ali mufumbiafumbira mu lockdown nga muvubuka nkusaba okitegeere nti beera mutendeke okimanye nti tokkiriza kusemba nakyo fana mukyalawo mutobe mubeere mwenna ekyo kintu olwayinza okifuna mu ngeri sijja semba nakyo olawo omusajja ali mu nsobi sisemba nakyo anti kati bwolwotegeera nti gwoli mu nsobi ogenda kutuuza omukyalo ono alime kufuluma nyumba polisi yange ogimanyi mufumbo polisi yange njiwa abatuwiza era batulaba ku shukurani wano mbagamba bweti nze mbagamba nga nze basika kyenategeera nti kkiriza nti gwoba obanja tokkiriza kukubanja ye polisi yange
kkiriza gwoba obanja tokiriza kukubanja n'omukyala agambe mukugamba nawe kkiriza nti gwoba obanja tokiriza kukubanja kati zabika emipiira sikiriza kummanja sikiriza kummanja sikiriza kummanja andi kati bwemba mu bufumbo buno ibaada obeeta obufumbo ibaada nga boolaba eswala n'ebirala kati kkiriza nti otuukirize hukuukuzo obuvunanyizibwa bwo obutuukirizo kati nti ewa allah siina gabanjibwa kankole ekyo nna kyenkola oba oli akoze biki oba akoze biki yanamanya ne allah we n'omukyala agambe naye kankole ebyange ebikakatibwako kukolera omusajja bw'abanga ayonoonya akoze atya kankole byenkola yalimanya ne allah we amakulu buli omu akkiriza butakkiriza atuukiriza buvunanyizibwabwe anti olwo bwe babe batono kati gwe kkiriza weeyongere ku batono abo tuwere abangi kubanga buli omwaka nti kanze kankole allah wange yalinsasula kankole gwe kkiriza kati omusajja niwabanga mutambuze kati naawe otambule musomeza abika emipiira gwona omugoba wakanga kukutte yajja okugoba wawa kashegeza nti omuntu ategeere obuvunanyizibwa bwe mu maka tose ku kyobutambuze mulimu basika n'abakyala abatali baawe omusajja n'aleka buli kimu ekitagisa waka naye kaba kasonga katono nnyo neyekwasizaoko namulabuliro naye ngolaba omusajja ati wakola ki abasajja abakyala batali bangu oza ffe bangu okulabirira ffe bangu muko ebintu byangu wabula ffenna tusabe allah lusaasire buli omu alwane azanye rooro ye mu bufumbo akimanye nti bwakikola obubi kigenda muvunaana okugjako ngaomusajja oba omukyala asonyiye munne namugamba nti olini omu bufumbo yetagisa oba mwaka oba myezi noyita munno nomuwa ekijjulo nomugamba nti tumazi twakafumba myaka emeka naye nkusaba onsonyiwe byesitambuza bulungi mu mwaka guno kusaba onsonyiwe tukwatagana noli nasaba ne baba bayawukana nga mwakana ne mukyala omunoonyi omugambe nti maama gundi twali mu bufumbo tekedde okubanga olwo byenakusobya byewamanya ne byotamanya nsaba onsonyiwe ne allah nsonyiwe mukazi atule ekigambo nti nkusonyiwe oba omusajja agambe nti nkusonyiwe tuleme okusigala mumaaso ga allah nga ate bulimu abanja munne kwate nga obufumbo bwavaawo mweraba mu busiraamu muwangayire mu busiraamu kati musigale lwaki olemerako ate nga temugenda kuddamu kwomwembi muti agenda akola byakola tukolana bulungi kati abana nti olwaleero nti sukulani njebaza okuvaayo nekkiriza tutangaze ku bantu nti obutabanguko mu maka bungi mikwano gyange abafumbiriganwa mu lockdown ono nze bampita omulubasika ntunudde mu kamera misana ttuku bw'oba gyoli kkirizo gyo neeyambise nimba mugenda kufumbiriganwa saagala nnyo musingo abagenda okufumba njagala kapo kubanga woyogera n'omwana omuwala ebiseera ebisinga buli muntu apakira muwala abalenzi nga bo tebafaayo bwe bajja ababiri noyogera ku nsonga buli omu bwebanga allah badde okuluŋŋama agamba kino bakitugamba kino si kirungi bwabeera nga atya allah we atereeza emputu enyingi mufumbo si nnungi sheekhe emputu si nnungi ku mwami n'omukyala tusewo okuwuliziganya waliwo abakyala bakuba essimu nagamba nti nze ndabye nebaze ne bwembala nga ntambudde omukyala bwembanga nagenze mukyala ewaffe okumalayo ennaku balabako nga yansindise tayinza nakubuuzaako nti olyokya watuuse otya akulaba madda n'omusajja nayomba nti nze bwemba ntambudde safaari teri kumpulizaako ebintu ngaebyo si birungi bannange tukkirize omukwano maka tugusseewo omukwano egubula mu maka tebinyuma okwagana kwa bbeeyi kwekyo kukubaawo n'okutegeeragana tulina okwesonyiwa ebintu bingi obufumbo okutambula obulungi bingi bitabangula amasimu gatabangudde amaka amasimu gatabangudde amaka emikwano gitabangudde amaka bingi naye omuntu allah gwasaasidde atuule wansi amanyi kyeyetisse amaana kigenda mu buzibu ewa allah butya bwe yakitambuza emyaka 45 kiriba kibi okutuuka mu maaso ga allah ngaomukyala asonga oba omukazi asonga laga nti allah omuddu oyo omutadde ayingira ejjana yalibazi emyaka 6 myaka 10 emyaka 2 naye bwati bwe yampisa teyandabiriranga nze neefangako tiyakola bwati tiyafaayo tekyandibadde kya bbeeyi
mubi kubutabangula mu maka omukyalo okufulumya ekigambo ekigamba nti wano abaana bange nze mbaweerera ng'omusajja abadde sente weeri okujja nga teriiwo nga Allah yakwatamu ekintu ekyo kingi ennyinaku zino okujja nga Allah yakwatamu lwaki wejjako obuvunanyizibwa sekabasika mulimu abasajja bw'atabanguka ne mukyala we banafuna okusobagana ate ye obusungu bunabuteeka ne ku baana naye temanya nti alina okuweerera abaana abo okubambaza okubaliisa lwokuba nga akyawaganye n'omukyala n'abaana abatwaliramu eyo nkola si ya butendeke guli musaayi banga nomala ngaotadde abaana omukazi n'atambula nabo kyobala nti omukyala yenna afumbiddwa abadde nga maama we yanoba mumaka taliimu n'abeera nga yeyombekedde mukweyombekera n'agenda n'abaana be ne bakula ne batuuka okufumbirwa oba okuwasa ebiseera ebisinga mu bufumbo wano basanga obuzibu lwaki nti omwana ono omuwala akuze nakimu kakyogere bwe ntyo wasaidi emu ategeera kimaama talabye ku maama ng'ateekerateekera taata akomawo talabye ku maama ng'ayoza ku ngoye za taata talabye ku maama saidi emu ojja kwesanga omwana oyo kuba kwoza akuza amaze koza saliya gomesi bukaaya kyokka ajja kufumbira musajja si mukazi atayambala bukaaya atuuke eri bamuwe ekanzu zigube bamuwe enkofiira zigube ekinavamu gasaako bakozi boozangoye omukozi bwazooza obulungi yakwira maama ne taata n'afumba bulungi nebinyuma kyovala tiwakyosanga tubewunzise n'atwala naafayo ku bino ng'atonda abigayaliridde. So olwaleero omusajja bafuna obutakkanya n'omukyala abaana bano temubayingiza mbaleke bategeere maama ne taata temusaawo okutegeera nti waliwo enjawukana eyazzeewo basigale nga bali kimu. Tobala nti olwaleero newobanga abaana bali eri omukyala mulala n'omukyala mulala kinyuma nnyo omusajja omulungi agatta abaana bano oba ku yidi oba mu biseera biki oba mu holide oba lunaku lumu naga nti mujje musiibeko eno nebesinkana buli omu n'amanya omwana muganda we muganda waabwe okusinga obamanya mu kaseera kakazigizigi. Abazadde abawula abaana kiba kibi oluusi kiba n'okumukyala nga mukambwe nnyo naga nti bw'oleeta wano omwana nja mumukolera ekintu oluusi n'atayogera namugalira nassa omutwe mu magulu nakubanga akuba engalabi bwana namusindikira emmere eyo kya namusindika lya ng'ate ebyokya kati omusajja nagamba nti nedda abaana bano batebeekeza wano bajja kufuna obuzibu kambajjewo nga maama gwofuusa ensonga naye weerabidde ti naawe oli muzadde ate boozadde tojja kubano bajja kufumbirwa bajja bakusanga Allah akusasula okitegedde bulungi kati obutabanguka mu maka bungi mikono gyange abafumbiriganiddwa okwagala kuno ke mwagala nanga mwakeefuna kuno nsaba Allah wekisa abawe mukukuume kugenderere bwemba mukendedde suula wekirabo yogera wekirabo kubanga bwobanga otonye tahabu bwembaga muwanganya ebirabo mugenda kwagala si bigambo byange bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buli lwoto nabwoti kinyuma mwengero omukwano ebigambo I love you kigambo kikulu nnyo okukyogera naye ate ebikola nakyo kikulu kuba omukyalo olwero wayinza okulowooza nti musajja tangambako nti nkwagala tangamba okwagala naye tunulira ebikolwa bya bbaawo nze maama wange yangamba ekigambo omukadde omulungi ali bugerera awo bamutajja Safina Nantume maama wange akyali mulamu tawallah mukuumire maama wange yayogera ekigambo nagamba nti muko mulina ekizibu ku mulembe gwammwe guno nti abakyala yayogera ebigambo bibiri nagamba ekisooka ti mulwawo okubazzaako nalowooza nti nze mugalanda w'abakazi n'obugere nawanika nakashobora twakiwa omuzzaako bwoti ensasagga ebeerawo nnene oba bafumbanga bana mu nnyumba emu naye akolaga nti nagamba ekyokubiri nti abakyala bamwe bomulembe guno si balungi bakulaga nnyo kwagala kubanga bwomala okwagala asiita bwomugwira ensawo z'amaanda n'ogiteekaawo oyinza okwesanga nga oyagala omulemu omwezi gakoleze wiiki eki awaddeko neiba maama gundi ajja ti munange sinagenda mpaaka amanda 2 nfumbe kutuuki gakendeera agabadde ag'omwezi gakola wiiki etya ekisa kyomulaze bwe kityo bwobadde okimirako amazzi bwogekima amazzi ogenda okulabanga nti amazzi galaga okunaba anti tewagaleese bwomuyamba n'oyoza engoye tukwatagana naga notayozezza nti njambale ki anti tewayozezza katuumuletudde
Twawel Islamic Primary School and Quran Memorization Center ekyengera mugongo tubategeeza abazadde baffe abalungi ebisale byaffe bya wansi ddala so ng'omwana asomesebwa bulungi era n'afuuka ow'omugaso y'omu maaso tusomesa eddiini y'obusiraamu n'ebyensi okuviira ddala ku baby class paka ekibiina ekyomusanvu nga tulina tahfiidhu ng'omwana akwatira ddala Qur'ani mu mutwe leeta omwana afune ebyenjigiriza ebisingawo ku bisale ebya wansi ddala ku Twawel Islamic Primary School and Quran Memorization Center ekyengera mugongo. wasoma ku part 1 part 2 ey'ekitabo entanda y'edduwa nate tosubwa part 3 ekiwandiikibwa Sheikh Salimu Bbosa mwogenda okusanga edduwa ez'amakulu obulungi bw'amannya ga Allah okugasabisa saako n'edduwa ez'enkizo eri obulamu bwo n'olwekyo gweyitaza ekitabo entanda y'edduwa part 3 kisange ku Eke Islamic Book Center oba ku Emun Plaza 3rd floor room T13 kakati abali mu UK London muli bakukisanga omusa mu kwaya oba Sheikh Zaid Kasujja ate mu abali mu United States muli bakukisanga Bakari Mamulaki oba kubira ku muwandiisi w'ekitabo kino yennyini Sheikh Salimu Bbosa ku namba zino wammanga n'olwekyo dduka bunnambiro weefulira ekitabo entanda y'edduwa ez'enjawulo saako n'obulungi bw'amannya ga Allah birangiddwa Shukran Dawa Center. Tukulesa mukumulamu ko tukomyewo ne segment yaffe esembayo Sekabasika twewe forward nga tumaliriza kubanga akadde keeko neyanzenga akagambo ka maama okukamalayo nagamba nti sirika mukazi w'omwagale sibagamba temwagala tiyagamba nti temwagala bakyala bammwe wabula temwolesa okusinza ku mulembe kwe muli wabula bwafuna ensonga alwadde afiisizza akoze atya n'olyoka omuyirawo omubiri kazi nagamba nti bulijjo bbaawa nga njagala bw'ati naye omugamba nti nze wallahi kubuulire nze bw'otabeerawo n'emmere ennema nagamba nti tutegeeza nti basiriwo ono talya n'atibula n'abyonoona naye kati bwalwala mba mwenda bwagenda okuzaala mba mwenda abeera olubuto ebyo birala ebyalaava ate mulungu wali batuwadde obudde ebyalaava ate birala naye ekikulu kyabena kiri nti nkubiriza bonna bonna abafumbo okwagala n'okungi bw'olaba nga mukyalawo tabitegedde bw'omwoleseza okutegeera kumuyambako ng'ola atabitegedde mugambe bw'abanga ajjamu kujoga awo ng'ostopingamu olaba nga si waki ekyo nga abitegedde muyambako nti wali mutawaana ku ekyo kubanga nabbi yabikolanga mu mbeera bwetyo sikubagana mu bigambo byange wabula nkulaga nti mulimu omukyala gw'olaga bino nga tajja bitegeera ate ayongera kukujoga bujozi kulinnyako bw'olaba ng'ono abitegeera bamukolera kino akitegeera muyambagani bwekuba kwoza bintu tiwali mutawaana ovaako ki bwekuba kwoza ngoye mubeere mu baafu babiri okunaaba munaaze mwenaaze kitegede bulungi ali eri mwana munaazi wuwo tukwata bulungi ayo newanye wano njawo lwaba kyenjagala mu byonna nti abantu babeerenga okuwuliziganya kubeerawo buli omu ategeere munne kikyayagala kikyatayagala kijja tuwangaaza mu bufumbo nga bwe bwasomesebwa amma bw'onoogamba nti obufumbo bwange bufumbira ku gundi bufumbira ku tv nabyo mu Nigeria bwati bwanyiiga ajjayo enkiso bwakola ebyo tebikola mu bufumbo wabula gwekkiriza otegeere obufumbo bw'obujja ku busiraamu kubanga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tewali kyataasomesa okugjako nga bwe tonnakiraba bw'okuba tonnakirengera tekitegeeza nti tekiriiyo wabula weeyambise bigambo byange bimaliriza nga nkukakasa nti nze abalirwedde okunsisinkana sina buzibu bwe banga enamba y'essimu ekkirizibwa ogigaba nga ngibawa sina buzibu enamba nga ogigaba okugiwa abantu tukwataganye nti waba olina ebikusobyeko tukwataganye twewumbewumbe olwa kigenda mu maaso okujjanjaba nga lwekiganye n'omubiri sebo osobola okujjanjaba Allah ngakkiriza bw'olinzikiriza okujja okuba akalango kokujjanjaba nako kategeeza bw'onzikiriza kati ngaakayisaawo sina buzibu akokujjanjaba kanze aba akayisizaawo asooka enamba y'essimu ngibawo ogenda gigaba esebo abantu aba Shukran Dawa Center nze maze banga sirya matookero alosaz naye omukulu alina empirivuma naye nagyesibako alhamdulillah yayisizaako sikyalina buzibu mu matooke nakwata bulungi kati ndowooza alina ebirala byayagala okwongerawo kati kuva ku mpirivuma kwokka eddala liyambuseemu haniya tokkiriza kukusala mubiri gwo biidhinillah jangu tuyambe haniya
shayatin ndibaza Allah sinaweza nnaku 7 kujja eddagala nga ndifunye erikwalagana n'endwadde ez'okuba nti abantu majini mangi mu nsi sheekhe abaana okubeketa amannyo bingi sheekhe naye kati gweyagala eddagala oba oli mu nsi ki jangu tuwuliziganye tweyambeyambeko abantu abaana baleme kugwa ddalu abaana baleme kweyambula kiro abaana baleme kumeketa mannyo bizibu bingi nolwekyo nti wekitiibwa Allah nsaba akkirize ateeke obujjanjabi mu ddagala eri abantu basange obwangu ani yatawanyiza abantu alusa zibatawanyiza puresa zibakubye abantu kumpitivayo ka sheekh ekyo Allah yasinga okumanya ebidiridde naye engeri gyendaba esimu gyegenda ogigaba saba Allah akkirize esimu eri 0751 125645 Airtel EM 125645 era bwogikubako bwoti nze ngikwata so si neighbor Allah wali wampadde obudde insha Allah nga shukura naye kyali mu nsi biidhinillah tujja kweyongera kubanga ebikyagasa abantu byo bingi buli eno daawa buli omu akolako kyasobodde nakolaki nakitawo nasoboza kyo nasobola kitutambula tebiriggwayo byonna ebyotusomesa bingi sheekh naye Allah tuwe buwangazi kyetunoonya abantu kutereeza bufumbo bwabwe bulimu okusasika nsaba Allah ekitiibwa akuume shukuran n'abo abagikolamu nga kampuni ebyuma bisigale nga bigazi okusingako wano ebune okusukka weeri n'abagiwangaira musaba Allah sura madaala Allah gwawadde obusobozi nga oyagadde obayambako bambi si bamaanyi mubyenfuna naye obasitula bambi baana bato beeyiya naye ate bobayambako bajagenda mumaaso nokulakulana bakola bingi nga ate tebasasulwa abalinze empeera wa Allah bosindika kusinza gye bali bajja kuyambagana saba Allah atukuume atuwe essanyu ebbanga liberera abafumbo saba Allah aterekeze mufumbo bwaffe atuwe essanyu abatannaba kufumbirwa saba Allah batebese abasajja abalongoofu nobawa essanyu abatannaba kuwasa saba Allah batebese abakyala ab'omukisa banawangala nabo naffe Allah tongere ebirungi atuwa obusobozi obulabirira famire zaffe saba Allah tuwangaze mu ssanyu Omar Aus Kamaga Basika kanga mutabani wa mami nga bulijjo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.